Yes, ku PROJOURN Media atumwa tuye omukulu Bobi Wine olwamaze okulaba mutabani we Solomon Kampala Kyagulanyi ngamaze okudduka emisinde ne bamuwagira bulungi nnyo atumwa tubayolekedde ate awards ezikyasinze obunene mu movie industry mu nsi yonna ezimanyiddwa nga Oscars Awards era nga muzino award movie ya Bobi Wine obagiyite People's President ate na yo badge nominating amwezo award okunominating amwezo award muganda wange echo choka chiba chikumala bumazi chiba chikumala bumazi obutu si so omukulu iyo yonga omulaba ne mchala we babi Kyagulanyi atamuva kuchido buli webabeda na dala mwezo events wezicho ate achikayo ne mchala we buli omate gerenti yes musajia wa familia musajia mfumbo si musajia msiyazi nga abantu bajeno Museveni wabasiwa bogera so liyeri Essanyu liyola bao omukulu Bobi Wine ate ya meetings ba celebrities banji abasajja abazanya Spider-Man waliwo banji wogenda ku page ya Facebook ojja kulaba ebifaananyi ebyenjawulo omukulu ono mu bakungu abasinga be ya meetings ba celebrity bali abamanya PROJOURN Media likinga commentinga edo subscribinga kumukutu.